Kutta Museveni watya nnyo era bannange oli mutiitizi nnyo eyeyita Ssaabalwanyi yefuuka Ssaabatiitizi kati yatandika kuwamba baana b'eggwanga. Baganda bange, mikwano gyange, embeera eno bweti bwebadde tubadde Makindye olunaku olwaleero wadde tournament eya mukwano gwaffe era eya muganda waffe omukulu Nyeko Derek, wabula poliisi n'amagye ebitukozeeko efujjo era nga bino bye bituusizza ku bantu ba kunga Uganda abadde bagenda okuŋŋaanira wali ku Makindye Division. Ndowooza era olaba abaana bambadde muntu wa watu nga babanyi nti olunaku olwaleero ate era excuse me bagende tuuse eddoboozi lyabwe ku bannayuganda naye poliisi ebiyingiddemu wabula ffe tetuggwamu maanyi. Tusigala nga tuli balwanyi era tusigala ne tumanya nti nno kakati nno tulabika nga tugenze ewatuufu we tulina okuba nga tugenda. Nation Platform, the elected president of Uganda, Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, atugamba tusigale nga tuli bamaanyi ne bwe tuba tutuuseeko ki tulina osigala nga tuli bamaanyi kubanga tumanyi gye tulaga era tuli bawanguzi. Wewaawo bano batukuba amasasi, wewaawo batumalamu amaanyi, wewaawo baagala otukola bye tutalina kukolebwa n'effe tusigala nga tumanyi ki kye twagala era tusigala nga tumanyi nti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, His Excellency the Elected President of Uganda, ng'ali wamu naffe tuba kigenda tunyegenya. Tugenda kusigala nga tuli bamaanyi era tujja kusigala nga tuli bawanguzi ebbanga lyonna. Bino Museveni yabikola okumalamu abantu amaanyi, okubajja ku mulamwa, okubaakolako ebikolobero n'effe tusigale nga tumanyi nti Kyagulanyi Ssentamu Directory President of Uganda eyatulonda gwe twalonda era bannayuganda gwe beenyumirizaamu tuwali kigenda tugaana, tuwali kigenda tulemesa. Tugenda kusigala nga tuli bawanguzi era tugenda kusigala ng'amaanyi gaffe gali wamu n'oyo pulezidenti waffe. Bano ne bwe banaatukuba emmundu, ne bwe banaatukuba amasasi, ogezaako tujja kumulamwa n'otumalamu amaanyi. Baganda baffe ffe tubalage nti ate tukyali b'amaanyi n'okusinga bwe balowooza. Mbeera bweki bwe badde tuli wano Makindye Ssaabagabo ng'omukulu Nyeko Derek yabadde ateeseteese okulaba nga tournament eno ebaawo eyankunga ne poliisi n'amagye. Ndowooza mubirabye bwe bikoze ku bannayuganda efujjo. Poliisi teyagala kubalabako wano nga mutu ajje n'abamawulire, weekwatira ku w'amawulire gwe yagala osooka otteeka ku kimotoka. Ekimotoka kiri wali, so kikulengezaako ky'olengera awo kimotoka kya poliisi kiringe be kikola ki be kitwala omu kusiba. Naye ng'embeera bw'etyo bwefaanana, embeera bw'etyo bwefaanana gwe muganda wange aliko. Abamawulire abalala ndowooza simanyi na gye bakutte bannange, naye nga misinde gibadde myereere wano. Nja kuba nkomawo nkuwe update kiki ekinaaba kizzeeko, naye for now kangira nvaako. Naye ng'embeera bw'etyo bwefaanana. Muganda wange aliko webali kubanga oze obagwa atanajja webali kubanga saa yona n'oteekateeka okujja. Poliisi yasazeeko dda wano erukuli ate kati ekintu ekisusizaamuko kubanga eyagala kukwata buli omu ngu twaliddemu naffe era nze gwolaba wano nfukutuka eno wansi mbadde ntemye kubanga ensasage ebadde wano ebadde enkambwe muko abamawulire nabo tebabaagalirako ddala webakukwatako olwalutalo lwennyini nnyini nga bw'okirengera wansi eri yonana abantu bonabona obalengera babali bonabona batambudde bagezaako okukola ki okubeera nga ate beetaasa okubeera nga bava ku lunabe luno olwa poliisi abolengera wansi eri yonana abobonabona bolengera wansi badduse poliisi eyagala kukwata buli omu ali ku venue saawa zino. Pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde asuubirwa okuba mu kitundu kino
olwaleero luno naye tekisobose kubanga poliisi erese zonna eziggyeeyo neziteeka wano kulemesa olukuŋŋaana luno ogenda mu maaso sobadde olukuŋŋaana lw'amaanyi nnyo lubadde just ndoza kusaba okusinga kusaba kwe kubaddewo naye abapoliisi batabuse butabusi ekiri wano muganda esokulembeza ati kitambo lukambo nga bwekiraba naye nga kyonna kyekiri kijja kukola ki kijja kuggwa insha allah embeera bwekyo bweri kati gwe muganda nga aliko embeera bwekyo bwefaanana era nga mudakika entonotono eziddako tujja kubandoza tuvaawo wano abakulu baabo nga bwebalengera kubunamiwaabo kwennyini poliisi teyagala kubalabako wano nga mutwalidde n'abamawulire weekwatira ku wamawulire weyagala osooka oteeka ku kimotoka ekimotoka kiri wali so kikulengezaako kyolengera awo kimotoka kya poliisi kiringeza ekikola ki nekitwala omu kusiba naye nga embeera bwetyo bwefaanana embeera bwetyo bwefaanana gwe muganda wange aliko abamawulire abalala ndowooza simanyina gye bakutte bannange naye nga misinde gibadde myereere wano nja kuba nkomawo nkwe apudeti kiki ekinaba kizzeeko bakawukirakutteo abakyavuluga tebanaetano mbabuulire omusajja ffe twamukoowa buno obusajja bukulemesezza wano kamitingi katono nnyo ebibeerawo muggwanga byonna mubiraba obwavu bwafuuka lunyu nanze mbabuulira erengerwa muganda wange aliko webali kubanga oze obagwa atanajja webali kubanga saa yona noteekateeka okujja poliisi yasazeeko dda wano erukuli ate kati ekintu ekisusizaamuko kubanga eyagala kukwata buli omu nga otwaliddemu naffe era nze gwolaba wano nfubutuka eno wansi mbadde ntemye kubanga ensasa ge badde wano ebadde enkambwe muko abamawulire nabo tebabaagalirako ddala webakwekwatako olwalutalo lwennyini nnyini nga bwekirengera wansi eri yonana abantu bonabona obalengera babali bonabona batambudde bagezaako okukola ki okubeera nga ate beetaasa okubeera nga bava ku lunabe luno olwa poliisi abaolengera wansi eri yonana aba bonabona bolengera wansi badduse poliisi eyagala kukwata buli omu ali ku venu saawa zino president robert kyagulanyi ssentamu abadde asuubirwa okuba mu kitundu kino olwaleero luno naye tekisobose kubanga poliisi erese zonna eziggyeeyo neziteeka wano kulemesa olukuŋŋaana luno ogenda mu maaso sobadde olukuŋŋaana lw'amaanyi nnyo lubadde just ndoza kusaba okusinga kusaba kwe kubaddewo naye abapoliisi batabuse butabusi ekiri wano muganda esokulembeza ati kitambo lukambo nga bwekiraba naye nga kyonna kyekiri kijja kukola ki kijja kuggwa insha allah embeera bwekyo bweri kati gwe muganda wange aliko embeera bwekyo bwefaanana era nga mudakika entonotono eziddako tujja kubandoza tuvaawo wano abakulu baabo nga bwebalengera kubunamiwaabo kwennyini poliisi teyagala kubalabako wano nga mutwalidde n'abamawulire weekwatira ku wamawulire weyagala osooka oteeka ku kimotoka ekimotoka kiri wali so kikulengezaako kyolengera awo kimotoka kya poliisi kiringeza ekikola ki nekitwala omu kusiba naye nga embeera bwetyo bwefaanana embeera bwetyo bwefaanana gwe muganda wange aliko abamawulire abalala ndowooza simanyina gye bakutte bannange naye nga misinde gibadde myereere wano nja kuba nkomawo nkwe apudeti kiki ekinaba kizzeeko naye konaawo kangira nvaako naye nga embeera bwetyo bwefaanana.
Ndowooza embeera mugirabye, poliisi egenda maaso ne kula ku Bannayuganda effujjo abatagirinaako ffujjo. Bannayuganda batalina musango, poliisi egenda maaso n'okwagala okubazaako emisango. Naye ng'abasirikale mmwe mufaaki n'ensi. Mufaaki n'ensi, twongera babuuza ebibuuzo bino we bawo ansa oluusi zibabula ze mutuwa. Naye tubabuuza mufaaki n'ensi, ono ye omutamyevu ye ng'agenda n'akola by'akola, ye nga temumukwatako. Ky'ogamba ye ali waggulu w'amateeka. Tewali ali waggulu w'amateeka era na bino mujja kubitegeera era mujja kubiwulira. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine His Excellency Deputy President of Uganda ng'akulembedde eggwanga lino tujja kufuna obwenkanya era eggwanga lyaffe lijja kunonerwa. Tulusimu tumalamu amaanyi, tulusimu tuleetera okulowooza ebingi naye ate tubategeeza nti mu bingi ebyo mutuleetera okulowooza naffe tuli beetegefu era tubeetegekedde okubalabako nga nammwe mugenda. Si mmwe abatalina kye mwajja nakyo, mujja wuwulira nga Bannayuganda babatwala emisinde nga babafubutula mu nsi yaabwe. Tukooye ejjoogo, tukooye akamanyiiro, tukooye buli kimu kye mutukozeeko, efuga bbiri gye mukoze ku bannansi, bannange nammwe mujja ddisasulira. Obutemu obubbi obulumbaganyi bwe mukoze ku Bannayuganda, bannange time will come nga nammwe mubusasulidde, kubanga y'olaba omutamiivu akola ky'ayagala, agenda gy'ayagala, buli kimu akola nga bw'akyagala. Naye baganda bange, ensi tekungulwa. Tufuna luno lugendo tuyitamu luyite, era nammwe mujja dduyitamu era mutuviire.